Museveni naye avuddemu omwasi ku byayisiddwa Paalamenti ya Bulaaya ku kuzimba omudumu ogutambuza amafuta. Agamba ensonga za niggwera mu kkooti. Tansino mkwembezi wegwanga Yoweri Museveni ngona labudde kampuni ya Bafaransa ya Total Energies obutetantala kujja nta mu byokusa ensimbi mu kusima n'okuzimba omudumu gw'amafuta mu Uganda ne Tanzania nga bwe kyasaliddwawo Paalamenti ya mawanga ga Bulaaya ku mafuta aga Uganda. Museveni aba Total Energies abalabudde kati nga Uganda bwejja kubakuba mu mbuga z'amateeka singa bajja enta Monsongeno katubira. President Museveni akosezza olukungana lwa kabondo kabaka ba NRM okutegeza abaka Uganda weyimiridde ku byasaliddwa Paalamenti omukago gwa Bulaaya ku nsonga za mafuta ga Uganda. Paalamenti ya Bulaaya yayisizza ekiteeso ekirabula Uganda ne Tanzania obutagenda maaso n'okuzimba omudumu gw'amafuta okuva ebunyoro genda ettanga mu Tanzania, wamu n'okusaba amakampuni agava mu mawanga g'omukago guno agavujirira enteekateeka eno okukikomya. Abazungu beekwasa nti enteekateeka za Uganda ne Tanzania ez'okusima n'okuzimba omudumu gw'amafuta zijjudde okusanyawo obutonde bw'ensi omuli ebibira okukosa amazzi naddala mu nnyanja Albert wamu n'amakuumiro g'ebisolo. Paalamenti ya Bulaaya erumiza Uganda ne Tanzania okulinyirira eddembe ly'obuntu naddala obutasasula abantu abagibwako ettaka lyabwe ewagenda okusimibwa n'okuyisibwa omudumu gw'amafuta. Paalamenti eno era yawadde kampuni ya Total Energies okuva e Bufalansa amagezi okuyimiriza okussa ensimbi mu kuzimba omudumu gw'amafuta lwakiri okumala omwaka mulamba nga bwe bakyetegereza ensonga zibeemulugunyako. Kati ensonda zitubulidde nga Museveni bw'ategeeza abaka ba NRM obutamalira biseera ku nsonga za Paalamenti ya Bulaaya kubanga buli kyetaagisa okukuma obutonde bw'ensi n'eddembe ly'obuntu Uganda yakikola. Mu nsinkano eno Museveni mwalabulidde kampuni ya Total Energies nga Uganda bw'etajja kulonzalonza kugitwala mu kkooti singa eneetantala n'ewuliriza Paalamenti ya Bulaaya. Abaka Museveni abategeeza nga mu kusooka bwe yali tawagira kya kuzimba mudumu gw'amafuta okuva Uganda ogenda e Tanzania era ng'abatotalo be bamusikiriza kalenga kati yeewuunya abazungu okutandika okuvumirira omudumu guno. Okusinziira ku Museveni, eggwanga lyetegese okufuna kampuni ya mafuta endala singa Total Energies eneefuula era n'akikkatiriza nti ekiruubirirwa kya Uganda okufuna amafuta agasooka mu 2025 bwe kitakyadda mabega. Mu mwezi ogw'okubiri omwaka guno kampuni ya Total Energies ne China National Offshore Oil Corporation zasa omukono ku ndagaano esembayo oba Final Investment Decision okussa ensimbi 380,000,000 okuzimba essengejero wamu n'omudumu gw'amafuta.